Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Science okulaba ali kubukede TV ne program akabinkano. Kabaye wa Sunday chiro sawa 5 ne kitundu paka mukaga kitundu. Ne kwale ku Monday sawa 5 paka sawa mukaga. Tuba tuogera ku nsongeze njawulo omuli politics ebyobulamu ebyenjigiriza saako n'ensonga endala eziba ziruma eggwanga. Nze mbanuli nintege okakutuusaako ng'era gy'osinzira yonna okutulaba nsanyuse okukulaba. Twagala twogere ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga. Abantu abasinga bw'oyita gy'oyise bakugamba obwavu bufuuse obwavu. Eky'omukisa January aweddeko buli omu abadde amuyimba oyinza okugamba nti ku kalenda y'omwaka January singa bamusiimuulako abantu basobole okufuna atandika kufuna sente ndo za February mwabeera n'emyezi egiddako. Naye ya January yatuyambye nagwa ku buli omu amusanga January tomumanyi bw'abaayokya, January tomumanyi bw'agira sente. Ekyo ne tukimanyi tukiteekaawo abantu baavu. Naye bw'otunuulira obwavu obuliwo, ezimu ku projekiti ezisinga okutambula za kujja ate bantu mu bwavu. Naye ate abantu bongera ku bwavu wala bw'oba otandise okubabuuza. Kye simanyi oba bakyogera kunyumisa mboozi oba balimba, gwe yeewuwo kiri kitya? Kati nno abantu abamu ne bagamba nti abali mu buyinza oba bekikwatako abalina okuteekerateekera gwe munnayuganda oba muntu yenna abeera mu Uganda osobole okuba obulungi. Bye bateekateeka bateekateeka biteerereza bo sisitimu eyaabwe okusigalawo bo okuba obulungi, naye nga ggwali eyo ekiruubirira kyabwe siggwe kuba bulungi yadde bakiteekawo nti bakulwanirira. Kwe kuleeta abantu bennyini bekikwatako. Mu studio nina omukulu bamuyita Kayongo Musa Bahati. Kayondo Musa Bahati, ya. Kayondo Musa Bahati. Ono ye chairman LC3 Kyazanga era chairman wa NRM still mu Kyazanga bwe kiri sebo nsanyusa okulaba. Tuolira ku bannayuganda salaamu. Bannayuganda abatuwuliriza ku Bukedde, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Abatakkiririza mu kitabo Qurani emirembe gya Katonda gibeere nammwe nga bwe kyawandiikibwa mu Bayibuli. Ab'ekyazanga bali batya? Kyazanga tewali mutawaana ng'oggyeeko okuba nti ennaku zino omusana mungi gwe gutukosezzaamu ate nga eriya yaffe yalwengo ng'ogasseeko neryantonde ne Sembabule tukosebwa nnyo omusana. Naye nteekateeka za Allah tetuyina ngeri gye tuyinza kukinenyeza muntu mulala yenna okujjako twongera kumuwanjagira abe nga atukyusizaamu abaye ku nkuba ey'emirembe. Ku saidi wali nyina omukulu Sudi Sentongo Segawa, ono munnabyabufuzi ate businessman. Sebo tolera ku bantu salaamu babuuze nako. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ali Muhammadi ori abduhu wa rasulillah. Amanya Sentongo Sudi Segawa munamitiana municipality namusa kubana Uganda mwena ne kiramuso ekitukuvu nti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbara musako mwena abafunye obuzibu tuba kwase kama Katonda namu afunye obulungi tubayoza yoza. Sebo amanyaga nkikego mva mu kibiina ekya Math Movement Against Age Limit, kibiina ekyavuddeyo okubanga tugezaako okulwanyisa okuggyawo emyaka ku bakulembeze n'abantu n'abakozi ba gavumenti. Twagala okubalaga akabi akali mu ekyo ekintu, era ofiisi zaffe ziri awo wansi ku 3rd Street. Tukulemberwa omukulu Kagenyi Ruka, nze yenze mwogezi waakyo mu ggwanga lyonna. Era twongera okusaba na Uganda n'abaka bafa ba paalamenti kuba ebintu biyita mu paalamenti batuyambe muleme kuddamu kutaganjula ssemateeka wa Uganda nga mujjamu akawaayiro kaaki ka age limit. Era tubasaba busabi n'obuwombeefu kuba tumanyi bino ebintu byawaana abantu bagenda babyogerako naye ng'ate bijja ebbugumu ly'okuggyawo ekkomo ku bisanja lyatandiikirizaawo 2-3 liringizaawo oyo omukulu akoma omukulu tuoza byaki biboozi tugenda okujaringa pa nga kyene gudde ekisanja ne bivaawo ekisanja ne kivaawo ndugandi kati tufuge omuntu afuge mpaka lwakola ki
kasabantu basima nekati karake emyaka kyotu kirizenti bwetugamba nti abavubuka bakulembeze benkya noganje omuvubuka oyinako makwasa tubwejiti tiwali kukisuka onti naye nedda gifuukaana gifuuka karate nogamba nti kati president akawairo kalaga nti ayinako makumyaka nsanvu mweji mwetano bwekiri tukirizganye nti ebirungi ogenda olaba nga waliwo anatero jiweza ogwale tukyusemu ebirungi ebikoleddwa myaka gino kuba tugenda tunatuukira 2021 gyako emyaka 3-5 tetwagala ate bifettoge kubanze ndi wa NRM niye twavuddeyo kulaba nga tulaga akabi akali mu kusinga semateeka w'eggwanga ddamu tugenda kikyusibwa tugenda natwala petition eyo mu kkooti okuddamu okusiba semateeka waffe oyo abantu bakeera omuzanyiramu olwa interest y'omuntu atya omu okutuukiza ebigendererwa bye so tusaba bannayuganda tujja kwongera okukibatangaazaako ofiisi yaffe ziri awo wansi nze mwogezi waakyo n'abanaagala otwegattako njaga bakasimu eyo nga tumaliriza Office ziri wa wano wansi ku side street industrial area baziyita batya ziri awo era kipande kwekiri Math Movement Against Egirimit Olid kati ate ni waliwo azunga n'ekisanja kino obuwangwa bwacho constitution ejikola mu amendment baba tibajitaganjudde era si kive anti oli kyabuuza yakolebwa ngekyusibwa aba babasaze kugasinga namba entuufu okugikyusa ngebe esazeewo teguba gwa nagomola ekitya kyusibwa ndo zaali bade Qur'an singa jabadayogerako naye waba ayogera ku constitution mu buwangwa bwayo bambutonde bwayo ekolebwa ngekyusibwa naddala nga waliwo ensonga eyeetagisizza okuba nti ekyusibwa so kati obirabo ocha ngenda kubuza mu ekibuzo muganda wange nakuza mu ekibuzo kati bwetuba nti sawo zino bwetaavu ki obuyinza okubeerawo singa obwetaagisa okukyusa amuko kutusesetule ku myaka okuva ku 7-5 mwami Museveni ademu yeesimbewo bwetaavu ki gwe bwolabawo nga muna Uganda obwetaavu eggwanga okusinziira nga bweriri likyetaaga omuntu omukulembeze nga Museveni abantu bangi mu nsi naye abakulembeze batono kati omukulembeze nga Museveni tebasangika si bangi nnyo abalala mwali mubagezezzaako ate situwagalira kwejjusa nze ndi musajja mulunzi bw'oba oyina ennume mu kiraalo ngaezaala nnyana ate togitunda nga tenatuuka kulemererwa olw'okuba nti nno nenda lisobola okuzaala ennyana eyo oba omaze ogyekakasa kati kiwekakasa ate tokijjaawo okuleeta ky'oteebereza kubanga oyinza okwejjusa ne by'obadde oyina byonna ne bisaanawo kati bw'oba okyalina kyansi ng'ekintu weekakasa nti kirungi okinyweza bunyweza sudi ndabakkiriza nedda simu sinanti kakati era kati eno kyagamba ekyegunsibo nange ndi mulunzi era bwe tuba tulunda ente tubaawo n'ente ezirinda tukwatagana bulungi nti ente tubaawo n'ente ekola ki erinda ennume bweba ekyaliwo tubaawo n'ezikola ki tumanyi n'ozirunza kuba ennume tezibeera bbiri mu kiraalo tumanyi n'ozirunzaakowa ebbali kati muganda wange mwami Musa Kayondo munakyazanga sebo nze ndi munamityana ng'omusajja yasobasajja eryessingo ndi muvubuka wa NRM bwe tubanga tugamba nti abavubuka fe bakulembeze b'enkya nga twategeera nti omuntu atuuka ku myaka 7-5 aba yabise nze kuba muzeeyi wange yanzaala ng'ayina emyaka 6 yali akyali mukambwe nnyo ne mungu yagenda omujjula ng'ayina emyaka 8 ngulu amanyi n'okuba akasimunanga nti waid eno waliwo mwanyinaza mwanyoka ntawaanya yitayoko nga takyalina maki maanyi kati president Museveni ebintu bijjo byakoledde eggwanga era tumwagala nnyo simunanga ayogera naawe nagambye ndi wa NRM era mwagala nnyo naye tetuyina movement eyo erimu abantu bangi abasobola okukola ki mwami Kayondo naawe singa tukukwata bulungi tukukwata netukuteekateeka osobola otwala eggwanga lino maaso saagala we waka Kayondo gaana sinaba kuwaka soko gaana abekyezaa bakitege tuli mu nfuga ya bibiina bya bufuzi ekibiina kibeera n'obukulembeze ate era ekibiina kironda furaga beyala kati singa ekibiina kiba kikiraba nti furaga beyala waakyo akyayina obusobozi obutwala eggwanga mu maaso aye teguba musango nga bamuleseewo bwe tubeera nga tuli mu kirabu zizinez omupiira singa kochi yaaba alaba nti ayina omusambi waasobola okuteeba goolo n'awangula
ate gwe tojja kumuwaliriza nti olwokuba gwe oyagala kusamba naye nti oyo omusambi tomuleeta wabula buli kirabu ereeta abasambi beyekakasa nti bawangula omuki omupiira kati nze ngaowe NRM tuyina obukulembeze bw'ekibiina tuyina ne bammemba b'ekibiina kati singa obukulembeze bw'ekibiina ne bammemba b'ekibiina basalawo nti onaagira akyatukwatidde omumuli tiwaliwo kyetaagisa kuwakanya kubanga tubeera n'ebigendererwa anti ensonga gyendiko eno mwami constitution ndala nega tugenda tukakulevo nga tukyusa constitution yagwanga ekibiina ekimu kiraba ono yasobola olw'okuba kinafu bwe kyekuŋŋaanya kyonna kati njala kubuuza muganda wange ono sebo mu NRM ffena gye tuwagira olaba nga temulimu muntu mulala ayinza kuddira mwami Museveni mu bigere gwenga gwe mwami Kayondo munakyazanga siyinza kugamba nti teri ayinza kumuddira mu bigere simba wakati awenyininyini awenzijawo sinaba kugamba nti alemereddwa akyasobola okutambuza eggwanga wagenze n'oleeta ekyokulabirako ekyamuzeeyiwo naye njagala ogende ku kyalo oba mu disitulikiti okuŋŋaanya abantu abali mu myaka gye egimu nti bonna balina 8 obeeko woobateeka gwolaba oba bakola kyekimu oba bafaanagana kyekimu yadde muntegeera olwoojja okusanga alina 8 kati mubufunze aweese omugongo mubufunzeosangayo ow'8 nga akyali mu byafaayo byo gwe nga bw'olaba NRM pasenti gye sigaddewo tetegeera sinza kyogera bwe ntyo kyekijja kirambikibwa no, nti abasigadde mwenna tetutegeera mu myaka 30 tewali agezaako kutegeera wadde sinza kyogera bwe ntyo anti nze nda bategeera naye tetwenkana okay. abasigadde bategeera naye si bafuzi tegeera ntegeera yemu neya Nuruddini naye ate tuyinza okusaba omulimu gwe gumu ye naayita interview nga ze sikikoze eki sigiyise naye nga ffenna tutegeerera ffenna twasoma oluusi naye kati nekino we kiri abantu abali mu NRM abategeera mwebali era bangi naye nabo nga bwe nkugambye nti ekibiina kyekisalawo abo bennyininyini bolowooza nti bategeera nabo bakyalaba nti ono abasingako okay. so okukkiriza mu mutima anyway, nti Nuruddini kino akinsinga awo nga bwoŋŋambye nze ndowooza ate tujja kukomawo mbaagadde nnyo ku kyensonga y'ekisanja constitution omukulu Sudi kyayogera kike ate gwendabira ddala oli mugiye egamba constitution twagitandiseeko dda naye sijja kukayanawo olina ensonga zo nga bw'oziwadde noli alina ensonga ze nga bw'aziwadde twatandise tuli ku business tulowooza nti gavumenti eno etufuze bubi nnyo owulira mukama wange mu nfuga gyetufuze obubi nnyo deliberately etwavuwazza okutuleka mu kkubiro abagagga abasobodde okubbayo mu bye ennyo fe abangi ennyo abasigadde nga tuli baavu tuli bubi nnyo tewali kyakkola yensonga lwaki tutuuka ne ku leva erowooza mw abali obulungi mwemusobola otufuga mwekka ekyo kyogerako ki endowooza eyo si ntuufu gavumenti yaffe ye NRM ng'egenze mu buyinza myaka giri 3 mugumu eŋŋombo oba enjogera ey'obwavu mpologoma obwavu lweya lwa mu nnyindo ne baganda baffe bano abatali basiraamu be basomera Laazaalo eyali omwavu ng'ali mu bayibuli bayibuli emyaze emyaka 12 n'okusoba kitegeeza nti gavumenti ya NRM nto nnyo ebyo ebigambo byonna yabisangawo kitegeeza nti obwavu bwaliwo ntera okulaba wano ku pulogulaamu omukulu atera okugamba nti toli mwavu mutwe gwe muki gwe mwavu ndowooza naye abakkaatiriza ensonga y'emu nti obwavu omuntu yenna alina okubulwanyisa okulabika nti abukola ki abuvaamu kati enteekateeka gy'oteeseteese okubuvaamu yo yokka yeekusobozesa ate n'ekirala nti tuba tutaddeko okuwakanya Allah kubanga Allah ye yagamba nti ye mugabirizi yagaba ffenna ffenna abalina kyetwetaaga tulina kuwanjagira ye kati nze siyinza kuddira buyinza bwa Allah nembukyusa ate nembuza ku mukulembeze w'eggwanga kubanga ate era omukulembeze w'eggwanga mu ngeri y'emu singa yabadde asalawo ani agaggawala ani ayavuwala n'alibadde nze ku ssaawa eno nga nze nsinga basebaano baba abeesija obugagga kuba nze ndi weenaalemu ate bali bu opposition naye olw'okuba nti Allah yagaba ate naawe kyeweetegekedde kuba katonda bagamba naye ayamba akoze eki ayeeyambye yensonga lwaki osanga yo abefudisa abagagga n'osangayo aba dp abagagga n'osangayo abenaremu abagagga n'abaavu kitegeeza nti
ente kateka gwe gyokoze ne katonda nakuteramu omukisa no teri awakanyiza Allah okiriza nti obulungi nenga si government anti Allah yomu ya agamba nti asobola kulonda mugwe fe tutandika oluseke tulusimbe mugwe ekyo chikiriza to chikiriza ye system je tuogera ko nti Allah yatuterawo NRM gwe gyogamba natwa president Museveni kati fe tusimbe okuchi oluseke era Allah yomu yaleta obukulembeze n'agamba gwe kulembera banno ne osobola oba kulembera obubi tekijjawo Allah kati awemboliza abekalakasa bekalakasa ku Allah oba bekalakasa ku mukulembeze kiba kitegeeza nti bobe nyini Allah bwabanga yagaba obukulembeze baalize mu machachi na mizikiti ne bawanjagira Allah achuse andi kati gwe ekyo kitwalira awo abaterewo bwe tubanga omuntu gwe twalonda tetwagenda mu muzikiti bwe tubanga omuntu gwe twalonda tetwasoka kusaba Allah ne bucha natugamba nti mwenna gwe munaalota yoyo gwe nkoze eki gwe mba wadde kati awo system ya Allah tusigala tumukiriza ne gwe watugamba fe tugenda n'ebyokoze eki nanga uwembadde nti bwe tubanga twamulonda nga tetuli bagagga nnyo bwe yagenda kone twavuwala sisobola kukiriziganya na kigamba nti atukoze eki atwavuwaziza wabula kiba kyetaaga mu feke nnyini okuteekawo enkola oba okutema empenda ezitujja mu ki feke nnyini atali ye kubanga tikankuwe ekyokulabirako ye omulimu ogwo obuvunaanyizibwabwe okuteekateeka ebyokwerinda ntubanga emirimu gye tukola n'ensimbi ze tuba tufunye nga si wali azitutwalako mu ngeri ya buliisa maanyi ebyokugaggawala tebiri mu layini ye kubanga okay. N'ekyokulabirako ekirala nti ku saawa eno waliwo program gavumenti gyetaddewo eya operation well creation ate ebitali mu program ye anti y'omulimu gwe kuteekateeka anyway. Kiringa kati gwoyinza okuteekateekera omwana ekyemisana nga gwama obikoze lwaku oyamba muyambi naye nga tebikwatako okimanyi nti Allah yamutegekera okubeerawo mu nsi naye ng'ayisiza muggwe kati omwana n'omutegekera ekyemisana aliye obulamu bwe busobola okubeera obuki obulungi kati ye yatemmere n'ajja oluusi n'agisamba naye nga bw'otamuwa teera tebikwatako nebuba tomuwadde ali asobola okubeerawo leka ebiba tebikukwatako bw'otamuwa mmere abikwatako kubanga obuvunaanyizibwa baabo kukwasa buyitira muggwe naye ate gwe newoba ovuddewo ayi tekitegeeza naye agenda kuvaawo kuolwa okubaga ne bw'oba woli buvunaanyizibwa oba talya yamanyi ye si muntu taji oba woli buvunaanyizibwabwe yensonga lwaki government erese programu ezo zenkoze eki studio ulidi zenkugambye za operation government tenenyezebwa abantu okwejja mu ki government tenenyezebwa aneyanze nnyo mukamange muganda wange ono ndoze ngiri jabiri ekyazanga ebintu yayi ninda bajabira bamu eyiye yaki eyekyazanga negative abatambula buli wantu fetumanya abantu embeera gibakola ki gibayitamu isookera ddala Uganda ebintu binyo government ebintu byejja eteekawo nga biwa essuubi naye olw'enteeka enteeta gyebireetamu yebitta okitegedde nti gavumenti yaleeta nadis kwanja atukiziganye muganda wange oluw'ekyazanga nze ndiwa emityana mu Uganda ebitundu kale ndooza kambale 6-5 ku 10 bayimiriddewo ku bulimi 7-5 kati gwe bwoba wadde kale kangeni 7-5 bayimiriddewo ku ki ku bulimi era twa tusubira nti gavumenti eno kereese nadis nti kigenda kuyambako ku ki kukuba gavumenti eno yajja abantu aina zinagenda okuli waffe nga tulina esamba z'emmwanyi nga mpitirivu okitegedde ensuku z'ebitooke nga mpitirivu naye ogenza okwekanga nga abantu ebintu kubanja ebintu bijja bicyuka kwa sawa zino oli twali tubala nga sizoni zaffe twali tuzibalira ku nkuba ne kati enkuba yakyuka tekyatonyanga nga bwe yali etonya luli okitegeera emwanyi zaakala gavumenti mwe mwategeera nti emwanyi zikaze yalemwa okuyiiza bannansi baayo okulaba nti ki ekiddako afuta emwanyi tuli abantu bali bayimiriddewo ku ki ku mwanyi ate nga nesente yali efuna nyingi nnyo mu ki mu mwanyi kati gavumenti kino nekigirema nereeta nadizi mu nteekateeka y'ebintu endeeta gyebireetamu nebanga ereeta ng'abantu batonyo bayina okifunamu era ne bakola ki ne bekusa ekyo ne kifa ke tuli ku welese creation eyo yonfu totale ogitootya gwe tugira bantambula gyetambulamu n'abatubabeera banjulira
bebe wa mwechaza nganga jiri onanso nyiwa ujia kogele mito deya bantu watiba kubuze intibi yoke duwali kutivi ingate tukula chiki iraji agabe simu ingate tubiraba otitege ira kati mwami nurudini ntege wealth creation wealth creation abantu intamu za jiba jitambu zamu ili tambula kumpi yiringa nadize nzejukira nadize yeda nga omuntu president lwaba nachara wantu wafuna omuntu waina lusukulwe namuganda twente katika tukwewa na mitwala 5 tekewa na akapande ka 7 bwaje tumugenti olusukulwa nadize wa nadize ninga tibalimba mmm nchitegede ne bagaba obubuzi nga tusoa kubera nakuya denda kwezi nga kakona bukonyine kafa uchitegede kati Uganda nze ndaba kaditebeza ku budget ene yakago yadi ya trillion abiri mu mukaga abiri mu mukaga mmm uchitegede necha atwe unyisa kuba anti mu Uganda abantu ebitundu 7510 midi oku byabulimi ate ebyobulimi nobi wa just bilioni 8 mmm nali subira okubanga ebyobulimi ebyobulimi nga binogenda mu artist trillion 2 minimum minimum mmm uchitegede nga pesa nso bitana batambula na kachupa ka rwenzoli katwala ruwero uchitegede ngo taddewo trillion 2 ziba zijja kuyamba ko mukusima enzizi kubanze jalaba na Uganda bakitegere ntifu wanu mu Uganda tuina amazimaji nyao mutakate gali kumpi noru ensonga nti mutakuono kubanze oruzi nzini noruzi mmm uchitegede noruzi olusema olwe sente nolwa milioni 10 eri omuntu atazirina uri ayina capital wa mitwalo awangalira mitwalana mitwalana ovali ya zari bwampako kutuka nawe lirako abana nenga mwatambulira omu kaligo mugenti asimori zira milioni 10 era no mugamba oyina okufukirira muri banafu ne afukirize eki ngamazi ezizize wafeze uziro wafe otambula okuva wano mpaka kusisi kweya ononyamazi dalada unafukirira diyike 5 ochegira mwaminunu di ntege nabatulaba so government ebintu ebimu nze ndabanga kige yevako obugenderevu abantu okubanga bavu kugamba bufunzi ogamba government kagenderere okwavuwaza abantu oyo ye mukuru sud awonga to ebintu ebimu we tugenda okutandika tuli mu program akabinkano wano okubukedde TV nino mukuru Kayondo Musa Bahati chairman LC3 chazanga era wa NRM era ye chairman ewe chairman echazanga nze chairman we NRM echazanga atera chairman we LC3 atera chairman wa chairman Mulwengo district kati we najo sinzira okutulaba osuli wa dembe okutwegatako abali kubukedde TV ngoli bweru wa gwango ali ku simu yo omasanyaze gayinza okugenda ngo kyanyumirwa byetukola obe ebiddako byonna osolo genda ku YouTube ndira ko butes bundles notika ko YouTube muwandikamu Bukedde TV live stream oba nogenda ku Facebook osolo kunonya Bukedde yenyini noga Bukedde TV notesa nonya Bukedde TV akabinkano otekamu Bukedde TV akabinkano notesa na Fox ndira ebintu ngere jobiramu then osobola okugenda ku Facebook oyange yenyini nononya Nuruddin Ntege eyibira Facebook Nuruddin Ntege notuweleza oba nompereza ka message gwe bintu bitambula bitye yobirabo otya government bantu waliwo ekitisano okuterezamu nompereza ka message ku WhatsApp oba message ya bulijjo ku 0701 55 85 63 0701 55 85 63 otese bantu baga government ekikola mu bugenderevu musajja akugambye bwe ba budget ya buwumbi ya trillion abiri mu mukaga naye ate n'ogamba nti abantu boweereza ebitundu 7.5 ku 10 bayimiriddewo ku bulimi n'otaweza yadde trillion emu gwe n'ogamba ate bookolerera gobiraba otya tesa naffe katumulemu katono ate tugenda kukomawo mu programu akabinkano tovaako.